I'm going to go to the house.
Remember your HD one. Change your girl, Bagamba. The man in pretty gank ended day. The Chacomia Umrangida. Skidante. Owekitiibwa tunaaba tetumwanguyidde nedda tetumwanguyidde wabula twakerewa dda era njagala omukuzi kwoyo asinga omutegeera gwakuze naye atandika omuteekateeka. Baby, cover.
singa akere encha nakimanya nze mba ngenda kukola nti akisizza omukono abatambala mba ngenda baddawo olaba obusavu otubatwolekedde katambala kakkana tuyiiye tuyiiye biki ky'oba omanya nti y'ensonga nkulu nnyo n'okusinga gubulowooza ekisooka omulangira tandaba muka muntu kale nnaggamba waŋŋamba ali oyagala tukole ekimu mukadde ako I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kitufu, n'omanyi amanyi gaba, omanyi obulamu bwe babukendedde, tuyinza kubugaana, okutuusa w'ova mu bulamu bw'ensi eno. Ky'oyogera akiraba, naye kati labayo, omulangira ono okuva bwe yajja, akimanyi bulungi kitaawe mulwadde, naye tafaayo. Ekitegeeza nti obulamu bwe tabufaako tabuliiko. Omulangira alina kubeera bubeezi nga mulambika engeri yalina otambuzaamu emirimu gye, ng'omukulembeze. Ekisinga obukulu gye tuli